Tuba anjulira Destiny Productions bakafulu mukukola TV shows, documentaries, obulango bwa TV ne radio, music videos, bakola videography ne photography, era recordinga ne nyimba, bakwata filimu, balina kamera zo kupangisa, batekera tekere mikoro, balina ebyuma bya disco ne public address system ne live band, kusano kusomesa music, musomero lyabwe eria Destiny School of Music. Kale byonna byetaaga mu music ne video production bisange mu Destiny Productions. Ekula ambilo chisasi. Esimo 0 musanvu 0 musanvu 4 musanvu 0 0. Neko 0 musanvu 0 musanvu 4 musanvu 5 musanvu. Website www.destiny-studios.com. Email destinyproductionsug@gmail.com. Basange neko mikutu jimugatabantu Facebook, X, Instagram, LinkedIn, TikTok, neko YouTube. Zonatekamo Destiny Productions UG. Gee.